Mbabu nakutegeze zanti uluwalo tili Najera mukanyomero kafe akayogera nafa Ilanga tuwa anoku tennis collection Wetugenda okusinza tugenda abantu Nga wabala yabanyi binde mbabeka Bambu yeba somo za nenge jebusola Ugonjo uluwamu Katandika no mkulu namanyi Amanya wajenye anxious Mbira wane Najera ndi mutuze Na yabi inuma Runo rugudomuru raba tukufaa wafu gaboda Na yabi turuma Osoboro kufuna customer na agamba sigenda rinya pichi Rwa mfufu Nosanga ufiridwa sente Ate chokubiri Ora pichi tukanika nezifa mudachika Na chochi turuma Ate ngenda kogera ne kubira ranga tufude kungudo Nino biogera Rinya kibuka festo Shadow Kansala Najera Ebitu somo za biwe lako ni echisoki lako dalagwe mkwede kugwe biduka Ogulete buwa rugudo rubi Rugudo baru kalakatani baru jako kolansi na yemfufu etuta Abatu nde biokulia vona, abatu nda chapati, abatu nde ngega, abatu nde ngoye Amaduwa gona gona gafa, nesu wama kicho utuka mu nge mfufu etuta Budget zita, kati umaha guno, financial year umaha guno Biyo nizikumbe nkumi bili ziti duwa za Rugudo Kampala metropolitan areas Na ye, elasi tiri, tukenda kubao nga tukaba Ngudo, tukenda kugwa katiba tuyambe, tukole ngudo Tupainga tupuwa mbulamu weya Gaza, nebi obulamu. Amanya Steven Rutaya, nga evi nso mozanzi, lulugudule Najera. Lituwa ine kubo nga lulimu evinya, neka itu ine evinya vili mwe kubo. Kadiche chisingo okunu mecho, pichiza fezifa, pichizifa zituvonya avonya. Zendi mutuze wale chira, nga ndudeo mazewe bange liwe iradala. Nga nkola weru dinginze, na ye mfufu kukubo vana yogeno maizoti, nga ovulo rede kudugaza, kubo li kudugaza ule mfufu, ne chirala, nyumba zena jira za beyi, bakendeze kunyumba, tusovolo kwewe zao. Zamani ya vampita ansovu ga Stephen White, ndi mutuza wechi watu, na ye obuzubo tu inaku ngudo kuno, nifakti batukole le ngudo, kubaka tuchisia nuku ambala engo ye njeru, Okuva wali ekiwatu logendo tuke na jera nga wino okubaganya olingaki ndoza ati natyana kwambala vera bwa bulaka amanya bampita mutebi John bakasitoma kati ba bugolo osegera engudo mbi nnyo enfufu vinya kati n'ekyokulya tukakakikako kinoonya ebyo byange My name is Odong Samuel, chairman to people of the zone. What is paining me in my village? We have a problem with the city council. They have no program to make for the road, sewage, the water system. The issue is now Nigeria is becoming a big city between Kampala. Now, what we are requesting the people who are ahead, like from our councillor to LOC 3, to our mayor, to MP, to our president. Let them come and see what is happening in Nigeria. Nigeria is growing up. We need so many different people. What the issue is? Tax. Amanya, I'm Peter Rian here in Nigeria too. And I'm CB1VD. We're to Sanga Fingaba CB1VD. Client Stebaja, Omuita Nakugamba Kafufu is too much. And Oxibaka VD. Muike Mwenfufe Kakubye. Ebinyabingi potholes zisuse rudi omusajja yankuba ku kapiki katono ngwe wansi akasimu kange ne kagwa kakatochi ne kabuda nge tetisinga okunu mabambi amanya nsene uson tumusime banji kyebogerako nange kye nkomplainingako obuzibu buli ku lugudo nozali accident zeyongedde kuba osanga wa motoka asala ekinnya n'owa boda asala mukayisanya akanje ne beto Ate Najera abantu abali ewala nnyo bagifuula ya bbeeyi nnyo naye olw'ensonga y'olugudde eno tulaba lugifudde ya layisi nnyo kubanga si bwe yandibadde bweti Amanya gange nze Ivan nga nkolera mu Najera muno nze kinuma abakazi b'e Najera balemeddwa obufumbo lwa nguudo luzino abakazi tebakyayambala ku mini ffe kubalaba kubanga ayambala mini enfufu egenda muyingiramu Adano kuruguudo agenda okudda ewaka nganga oyo akuvuddeyo ku machanga si wali enfufu Museveni tukolere enguudo ssebo kama alina n'eddoboozi bangi takirya Rogers ekisinga okunduma omu Uganda eiswe eno
engudo banange eh tuzo mubyale dinga tuloza tutitwagirye engudo mu Kampala nsa nengudo jitwagirye na tembu bino kusinga mukyale weiswe kibuku eh so banange eje ibi bikwata kwe abali mu government eyo mutu yambe mutu kolere Kampala engudo eh Amanya nedobozi ni musada musoganda tebwita kali ya bakali yisinga okunu mamu Uganda muneno nti engudo olugudo ifa uno ruo munajera lugudo lubino kati nga ifa basada abatambuza abana business tusangiwa kufuna jamu nga tutambulo gija business zaifa kubanka ti engudo dibambi bafuna jamu yaba kwegamba atenga chechi jamu maiso government yeshidiku atenga nikatonda ye na jali asilise kale nze nkuba government ndibidi batukolere engudo dino amaina Vincent Mbago nkolera wano najera mpanga yo okumala emyaka ngetano aye kisinga kunuma maini lwe before lugudo nonga lukali like nga werulie nalinga ndi wa brown aye kati ndibo nanga zena no ne can't get it ino lwachi lwakuba tibali tukolera lugudo lwi nebye byange nsonga zangudo nsonga zangudo mkama wange sanso balaba tokozo tuka waneno nga tuine bizu binji amanya mpite kwa Joko Pasco omutuke na jera ebizu binji okogera kosa kogera binji nyo nayo kubo lino ife tuli bashisi ba chapati bantu ba business ku chigundi byakulya bichiye nega te mfubuli wegira olya to kubyo okulya naga nogula naga mefufu nyinjo chitegeera nekale chetusaba bantu kolede kubo lino ekirala nere nti bintu byawanvuye nnyo byawanvuye nnyo ate kati ffe bamufuna mpola tunyigirizibwa tuli bubi nnyo naye mubatugambira abo batuyambe tuli bubi amanya nzo Joko Pasco mutuze najiri ensonga zange ensonga ya ngudo engudo zino ziraba ogenda nofuna kasitoma agenda ntinda alichira ayagala omuyise kugayaza lodi mwambuke ntinda kati nga yawala joka ina 13 ayagala muyise kugayaza lodi mwambuke simanya paka kalelu mugenda ntinda kati ensonga yo naye chikulu chabe na bakole ngudo awanya doz bampita Pasco the king of kings at Sons Limited wana buli chimu chiri bamba kala tingabo chiraba mwana nze shensaba government eno oba bana ba KCCL oba abachira division batugambe musorogwe batuja mu bagusa bagukozesa chi batugambe license ze batuja mu bulunaku bana ba URA ibi ze batuja mu wano every day ibi nebye bagamba bichebe ebiremesa abantu okukora mu Kampala. What does that man do? Enguro zizi nofu juzi twabagamba tibatukore rugudo chebakora bali mamu binya kora tiyari kone bajijako kate ebitaka bye simanyi these people what are they after? So we need something to be done. Kale banange zeze nsonga ze muulidde ez'abatuuze abawangaira mu bitundu by'e Nigeria ekisinga obbaluma lugudo era nga baagala bakulembeze bajje basobole okukola ki okuzitereeza ezo ensonga zivudde w'e Nigeria katugasukaddeyo ku musujjo katono tugende mu kuwummula ate oluvannyuma tukomyewo n'amawulire amalala nze Joyce Nakato wano e Nigeria.